Kano ke katundu kaffe ak'obadde okimanyi mu malindirire. Gye buvuddeko ebigambo byawulirwa nga wali ow'okujja mu lugulube lw'ebyobufuzi ku kaada y'ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekya Forum for Democratic Change okwesimbawo ku kutwala entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino. Ono si mulala wabula ye mukyala Kifefe Winfred Byanyima omwana enzaala y'omu bugwanjuba bwa Uganda mu bitundu eby'e Mbarara. Yatonnya ku nsi mu Janwali w'omwaka 1959 ng'ennaku z'omwezi 13 era nga ku Lwokutaano lwa ssabbiiti ewedde lwe yaweza egy'obukulu 58. Bakadde be y'Omwami Boniface Byanyima ng'ono yaliko ssentebe w'ekibiina kya Democratic Party mu ggwanga ate nga nnyina ye Gertrude Byanyima eyeebakira eringi mu mwaka gwa 2008 eyali mukwatannoni omutendeke. Winfred mukyala muyivu ddala, tomulaba okubeera n'ennyama entono era nga yasomera mu masomero ag'enjawulo okwali St Mary's College Namagunga mu disitulikiti ey'e Mukono. Alina diguli mu kukanika ennyonyi okuva mu ssettendekero wa Manchester era nga mukyala wa njawulo nnyo. Ye Munnayuganda omukazi eyasooka okufuuka yinginiya w'ennyonyi. Bingi ebimukwatako olunaku olw'enkya by'otasaanidde kusubwa. Samali Kisaakye, KTV, Amalindirire.